muli mutyano, kansubire nti muli bulungi. N'onnaku olwaleero tukomyewo, mujje baleko gye mutuusaako emikono. Mwe abaakatweyungako, sharinga, subscribinga, commentinga, ne muno omukamba ajje wano. Leero tulinawo ekikopo kikino, kiraba, kiri empty, ne tubeerawo n'ejjiiko yiino, ne tubeerawo n'akaso, ne tubeerawo n'ennimu yiino, n'akasowaani oba kayite kasuga bawulo, omubisi gw'enjuki, ono. Bannange. Ne tubeerawo ne mudalasiini, ne tubeerawo n'entangawuzi. N'entangawuzi ense, eno entangawuzi ense, ate ono ye mudalasiini omuse. Ne tubeerawo ne fulasika eno. Tugenda tandikira wano, tufuneyo ki? Amazzi ogalaba gavaamu omukka ogwokya, tuyiwe wano bwe tuti. Tuli mu kujjanjaba mu abalina embuto ennene, ng'oyagala okusala olubuto. Oyagala osala olubuto, omalusaanikireko. Bw'oba oyagala okusala olubuto, okwate. Mbagambye mudalasiini, ofuneyo ejjiiko emu nga nnamba, osena nga jjiiko nnamba, oteekemu, otabule. Otabule. Ofune ne wano ku ntangawuzi ense, nawo jjiiko nnamba, otabule. Ojje ne wano ku mubisi gw'enjuki, tujjanjabamu ab'embuto ennene. Oyagala okusala olubuto nawo ofunewo, jjiiko nnamba, oleetemu, otabule. Tuliko mu ab'embuto ezaagejja ng'oyagala olubuto olukendeeze naddala mu abasajja. Mutuuka n'akaseera nga temwesobola ng'oba wakagenda mu nsonga ziizi ez'obufumbo ng'ogamba nkooye, katukujjanjabe. Kati omala obikuba bulungi ne binoga, ogenda kubinywa ng'owabulayo eddakiika asatu okwebaka. Okitegedde? Ng'owabulayo eddakiika asatu okwebaka. Okwate, otandike okunywa. Ebyo bwe biggwa, deni omale ebyo obizza ebbali byonna obizza ebbali. Byonna obizza ebbali, tulekewo enniimu eno. Enniimu eno ogenda gikwata ogisalemu, oginyige. Muno tugenda funayo ne yugati, osobola okugulayo ow'olukumi. Kati deni w'obimaliriza era obikube bulungi. N'ejjiiko yaffe eno. Bino ogenda kubikola kubinywa ng'omaze wakamala okulya ekyeggulo, wayiseewo eddakiika asatu, okendeeze olubuto naawe otandike okwesobola mu nsonga ziizi ekikyala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, sharinga, subscribinga, Mukama Katonda abankuumire.